Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa mitundu by'e Kasangati oluvannyuma lw'okukitegeerako nga Agataliikonfuufu Kiiza Besigye bw'abadde yateeseteese okuddamu okutambuza ebigere nga bunsenjiri gy'atuumye muzuukuke Bannayuganda olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Asoose kutuuza olukungaana lwa bannamawulire makaage mwategeereza nga bw'atagenda kutunula butunuzi kubanga ekyokukola akimanyi. Twagala kutandika okuzuukusa ku bantu baffe batunulire bye tubadde tubagamba ebbanga lyonna. Kati tuli mu nsi ng'abantu abasinga obungi tebakyasobola kwebeezaawo. Besigye ategeeza nti wali nsonga lwaki eggwanga libeera n'abantu abayitiri baafuna ssente y'omuwiwoomusolo nga tebalina makulu nga banokoddeyo abakulira abakozi ba gavumenti mu disitulikiti bayite bakaawo baagaye nti yenkana bakola emirimu gyegimu n'egyaba RDC. Alonda RDC alonda kaawo emirimu bagiwekaawo nabo bagende balime muwogo. Sente zitwale mwana wo ku ssomero. Bwamaliriza okwogera ne balinnya emmotoka za bendera dimeya eryasi lukwago ng'eya Besigye badde esibiddwako omuzindaalo gwa mukalakaasa nga badde agenda okukozesa mu kusaasaanya obubaka bwe. Kyokka mangu ddala nga kibajje bafulume poliisi ebadde eddumirwa DPC w'e Kasangati Frantero Ramsai ebadde yamuteeza dda era ng'eragidde basajja be okuyoola Agataliikonfuufu Kiiza Besigye bamuzze mu makaage nabo kye bakoze. Bakira Besigye avuma avuma abasirikale nga bongera agenda mu maaso n'ekyokumuyoola okumutuusa mu maka ge okumutangira okuva awaka. Poliisi ebadde eresa emmotoka bbiri okuli ekika kya drones akunye gye basibiramu abantu era nga omusasi waffe baviiridde mu maka ga Besigye e Kasangati ng'ebyokwenda bikyanyuzeddwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu kampeyi n'emiranirwa olw'okwesigira ayogedde ku by'okulemesa Besigye okutambula. Bw'aba alina okwekalakaasa kwonna takuyisizza mu mateeka agamanyikiddwa okuva mu Public Order Management Act. So embeera ebaddewo yonna yaku leetawo kulaba nti nno omuntu ono tafuna access eri kibuga kuba ekigendererwa kye kibadde kimanyikiddwa olunaku olwaleero. Ategeeza nti n'omuyambi we akwatiddwa lwa kukolobola kabangali ya poliisi naye baakumuta bakalukaayo. Waliwo omuntu omu akwatiddwa ye Benson Mwesigye ng'ono ddereeva we ateeberezebwa oba agambibwa okuba nti atomedde emmotoka ya patrol ebadde epaakinze mu kitundu ekyo. So aguddwako omusango gwa traffic ogwa reckless driving causing an accident naye ng'ensonga ejjabba etunuulibwamu tulabe etumwa akakalo ka poliisi adde emirimu gye gyabwe. Anet Chaze yakusakidde eggulire lino.